Monsonga eyo kuchuso bulamu bwabwe nokuchuse gwanga lyaffe kizamu nyama okulaba nga bakyala temwakuwa tuli fena basema ne banyabo omuntu akuliranye bwaba ayogeranga ageza kubawa obubaka oyo mutukulire ngange okulaba nga obubaka buno tebutuuka mumwe ne bwaba natera okugwa amaanyi na Nala babantu ngamwe tayinza kugwamu maanyi. Ebizibu bya tuyitamu bibeera bingi. Njagala okwebaza abakyala. Baganda bange mwenna basaba ne banyabo. Mwenna mumanyi bulungi nti Museveni twamuwangula. Bakola bakola tamu egenda n'ebintu byonna ebyeyongeza ngeza tamu igenda kino bakikola kubanga baagala otubamu buli kye basobola okutubamu nga tetunnabafulumya n'olw'ensonga eyo eze ekunga bannayuganda olunaku lwaleero ssaabakunzi waffe yabadde asindise mu kitundu kirala kola emirimu gyaffe omanyi tutambulira wansi bwe tutimulaba bikolwa nga bye biraga ntubadde tutambula Naye nansaba nti olwaleero yakunze abantu naye naye kyamususeeko kwe kusalawo ne guno omukisa ngukozese zijye nsooke njogereko nammwe basebo ne banyabo nga sinneeyongerayo ate mu balala bennyina kutuukako era nasuze nga nnyina ennyiike ku mutima kati mmwe mulinga abagezaako okumalako ennaku eyo mugambe ensonga mbeere Banaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Tuliziganye. Tuliziganye basebo ne banyabo. Njagala okwebaza ne sokwebaza timu yaffe ekunga bana Uganda ngekulemberwa Comrade Nyanzi. Nabo nabe mukolagana nabo. Sebo webale nnyo webalire ddala. Zikwate zombi bibi.